My president, ekijja kijje, nze wange, ate nekajja kutuuka. His Excellency, the President, Robert Sekamu. Eyo ye concert ya King Saha yatuumye ebiseera ebyo. Bangi baali tebasuubira King Saha kukola kintu kye yakoze okuba Afrikaana n'ebooga. King Saha yavudde mu kwekkiririzaamu nti abantu bangi balowooza nti bakyakuba bisaawe. King Saha bwe yateeka Afrikaana, abantu abasinga obungi balowooza abantu anaabafuna, abantu abanaagijjuza anaabajjawa. Naye olw'okwekkiririzaamu ye kwe yalina, yasobodde okukikola era n'akakasa abantu nti nno ddala King Saha era ddala ali mu tulubalya bwa King, kubanga asobola okuba Afrikaana n'ebooga. Bw'atyo namungi w'omuntu yasobodde okwesomba okujja okubeerawo mu konsati ye, era bwe njogerera bino, King Saha alina akamwenyumwenyu ku matama kubanga alaba nti yakoze kye yali yasuubira, kye yali tamanyi nti kinaabaawo, naye nga yakikola mu kugezesa. Wabula Mukama yamuyambye n'asobola okukituukiriza ekirooto kye. Yakajja nze yannyiirizaawo saamwagala, kuba nayagala ntunule ku muntu eyeeyita King oba gwe bayita King agenda okuvaayo mu mulabeko gwe bayita King. Wallahi yammalamu amaanyi. Natunuulira omuntu gwe bayita King nga yenna essaati zikunjubusa ebitogi. Natunuulira omuntu gwe bayita King ng'empala azikubye ebiraka. Natunuulira omuntu gwe bayita King nga yenna musiiwufu alinga olubuuya. Natunuulira omuntu gwe bayita King ng'enviiri zimususumadde zonna zimyukiridde naye nga tezimyukiridde ttinti, zimyukiridde enfuufu. Natunuulira omuntu gwe bayita King nga yenna ekigatto kirimu ebituli n'okuwunya kiwunya olw'ensonga kye kyokka kye yali atambuliramu. Ne ŋŋamba ono ng'aba akedde okweyita King. Bassebatta baagenda okwekwekerako amannya nti road nga bamaze eggundirawo ng'era bakakasizza abantu okumala emyaka egisoba ne mu 10 nti endongo bagitegeerera ddala bulungi nnyo. Kafeero okufuna ekitiibwa ky'obwa Prince yali amaze okugundirawo, naye ono ye nga tannafulumyayo yadde na hiiti n'emu ne yeeyita King. Ne ŋŋamba amalala gakulembera ekiko, ono amalala agakedde nnyo kubanga ne tayito gye yeewadde nene nnyo ku ye. Yensonga lwaki ntandise nkugamba nti ekifaananyi ekitono tebakiteeka mu fuleemu nnene. Naye olunaku olwaleero ssebo King Saha ampuruvinze nti ye King w'omuziki. Bino byonna bireetebwa ki? Kwekkiririzaamu. Bw'oloota ekintu ekinene era ogoba kinene. Bw'oloota ekintu ekitono era ofuna kitono olumala okukituukako nga gwe omutima gw'owulira guli contented. Bavubuka bannange, tulootenga ebintu ebinene. Buli lw'oloota ekintu ekinene olwaddaaki n'okituukako kubanga gy'okoma kiroota gy'okoma okukigoba. Imagine King Saha yekkiririzaamu from day one nga tewali yamukkiririzaamu. Nze era bwe nawulira erinnya King obusungu bwankwatirawo ne ŋŋamba ono King ki? Ono King ki? Mulabe bw'atunula yenna yengereredde nga buno bwana bw'enjala. Yenna asiiwuse ng'olubuuya, yenna ne bw'omukwatako agagambuka alinga ng'olugavi. Tamanyi na bbeeyi ya kizigo naye mbu yeeyita King. Kumbe ye King Saha yekkiririzaamu from day one. Ekyo ky'oliba ng'omaze okukulaakulana oyina okutandika okyeteekerateekera ng'oli mwavu kubanga kye kigenda okukulaakulanya. Tolindanga kuba mugagga okweteekako ebitiibwa by'oyagala okufuuka ng'oli mugagga. Bw'oba olire olina ekirooto ky'okubeera MP, tandikirawo kyeyita MP Butambala. Bw'oba owulira olina ekirooto ky'okubeerako kansala, tandika kyeyita kansala w'omukirokola Mabanda Butambala. Bw'oba olina ekirooto ky'owulira nti oyagala kubeera superstar, tandikirawo okweyita superstar. Bw'oba owulira oyagala kubeera muzannyi wa mupiira, tandikirawo okweyita Ronaldinho oba Ronaldo obaani. Kigenda kukuwaliriza okugoba ekirooto ky'abavubuka. Twekkiririzeemu. Ebirooto binene nnyo kwaba abeebafu, naye ebirooto bitono nnyo kuba bigoba.
Fabangonganga King Sahanga yakajja ntiraba nnono olubuuya mbu lweyise King yaddayi erinnya King lirabye nnyo olwaleero atuprovinze nti essaawa eno kabaka wa muziki kubanga tukkirize tugaane nti mweno era ya Big 3 omwana oyo mukama abadde amusaasidde n'agisala n'agiyingira nti essaawa eno singa olanga Baby Cool n'alemererwa okujja omanya ebivulu tubibala tuti waliwo kye tuyita okubala ekivulu nti singa mpangisa David Lutalo ono gwe baagobye ku stage ku show ya King Saha ne mulanga ne ku ssaawa esembayo n'aŋŋamba nti sigenda kusobola kujja ani asobola okumuggala kakati singa olanga Baby Cool ku ssaawa esembayo n'atasobola kujja okimanyi nti King Saha atuuse okumuggala singa olanga Dr. Jose Chameleone njogera mu Uganda soogerera walala ku ssaawa esembayo n'afunamu obuzibu okimanyi nti King Saha asobola okumuggala kitegeeza ki nti obunyiikivu n'obutasuula eddamula eryali linnya lya bwa King wallahi asobodde okutuukako mu luubu lw'abasajja ab'amaanyi n'enkubiriza abavubuka bange nti mwekkiririzeemu mujja kutuuka ku birooto byammwe n'ebyo bye mulabanga ebinene omuntu omunafu y'ataloota omuntu ow'amaanyi era omumalirivu era omukozi y'oyo aloota otherwise njagala okubakulisaayo mwenna abayitabye mu show ya King Saha mwebale kugenda kumuwagira mwebale kumulaga mukwano mwajjuza Africana n'esaba amazzi ako nno kabonero kasimbalala nti music industry etandise okweyubula nti music industry yatuukako time ng'etambulira ku ba Big 3 nga ba Big 3 awo bataba mu kivulu kyo tekiyinza kukola ng'oyinza otya okukola enkuuko omutali Chameleone Bebe Cool Bobi Wine ng'oyinza otya okukola ekivulu ne kibeera successful nga tolanze Chameleone Bebe Cool Bobi Wine but olunaku olwaleero music industry eyonsa manyi music industry eyonsa music industry yayonseza abasatu bano okumala akabanga neneetuuka neebagamba muve ku mabeere waliwo n'abaana abalala abaagala okuyonka it's a big achievement to music industry music industry tekyatambulira ku ba individuals kyera mukama ne bw'abajjuludde bano ba individuals abasatu yo music industry esobola okugenda kubanga emaze okufuna replacement zaabwe bayinza obutabeera baakabi nga bali naye ate basobola okutambuza ekintu paka lwe bafuuka abaakabi nga bali sinakindi ne babayitako kubanga music industry toyinza kuŋŋamba nti today emisinga mwami Bebe Cool sali olowooza amala bbanga ki atagiweerezza era amala bbanga ki nga tayimbidde bantu baayo okakasa ekyasobola okumusubwa so mukulikireeyo nnyo nnyini ddala mwebale kwaniriza mukulembeze wa ggwanga His Excellency Bobi Wine the 10th mwamulaze omukwano ekivulu kyabadde already kimaze okujjuza ng'enduulu evuga onayimba naye ate His Excellency Bobi Wine bwe yayingidde wallahi nakuba climax enduulu n'esaanikira nze nabadde wano online nga ngoberera buli kimu enduulu n'esaanikira ekitundu n'afaananya abalowooza nti baakabi bali international abatanaaba kuba waliwo ababaddewo bayidi Kenzo bampangudde awadi yabafaananyizza abatanaaba wabaddewo musanyuko eyayita omusawo w'omuziki Dr. Jose Chameleone abantu tebamufiirinze bulungi by the way baakabi Chameleone tomunyooma kayimba Eddie Kenzo tomunyooma naye wakabi mu ngeri naye President wa America singa atuuka mu Uganda wa Uganda afaanana atanaaba kyekyo nno kyentegeeza nti oba ŋŋambe engo akayana kanene naye ate empologoma bweyimirira ekafaananya akakovu okitegeera oba kyengezako kugamba so ye His Excellency Bobi Wine kasita atuuka mu kifo bw'ati wallahi gwe wennaaliwo ofaanana atanaaba kyovulaba oluusi bamuwalana abaamusinganga enduulu kakati munnange yagikubisaamu oba mirundi emeka
abalowooza nga nti balina zawaadi tebakirowoozaako balina kye bataalowoozaako nti Bobi Wine from day one teyalowoolezaako mu awards. Bobi Wine ekintu kye bayita award ye yakitegeera mu ngeri ndala nnyo nti bw'otegeka ekivulu ebusaabala abantu ne bajja neeyeeba award ate teri yesinga award eyo kubanga singa ofa n'ogenda mu ntaana abaana bo tebagenda kwepakira mu award gye wawangula mu Amerika, gye wawangula mu Kola award, gye wawangula mu Afrima, gye wawangula wa tebagenda gyepakiramu bagyebakemu. Wabula bw'otegeka ekivulu abantu ne bajja n'ofuna ssente ogenda zimbamu ennyumba ez'abapangisa amaka ate bisinga award omugaso kubanga award kirawuli. Kati Bobi Wine teyalwanirirako awards. Akafuba kabadde kanfuukidde akafuba nga nina okusooka okupoozinga video ninga obaani yandoga bannange. Kakati okuzzaako mu kivulu kya King Saha, Bobi Wine yaleese obulamu mu kivulu kya King Saha, yaleese vibe mu kivulu kya King Saha. Ngero jeko King Saha perform omukulu His Excellency Bobi Wine ye yabadde entertainer omukulu. Bobi Wine ye muntu akyasoose ku entertaining abantu mu kivulu nga tayogedde kigambo na kimu, nga tayimbye luyimba na lumu, naye just bantu mulabako MC n'agamba nti president wuuyo atuuse, enduulu yassa abantu ne bawulira nti ssente zaabwe waakiri ziweddeyo kasita balabye omugole omukulu King Saha ne balaba ne president waabwe nga bawulira abasasudde table, abasasudde VIP bonna baweddeyo tebalina kye bababanja. Okusinziira ku bye nalabye mu kivulu kya King Saha kyankulubeesezza ne kinzizaako emabega ng'abaana bano batandika abasatu. Myaka gye2,000 ng'abavubuka abasatu batandika okuyingira ebidongo. Buli omu yajja ayina ebirooto bye. Bebe Kulu, Mami Bebe Kulu Sali yajja ayagala kubeera international artist. Kyakoze Chameleone yajja ayagala kufuggaza East Africa. Kyokka weewuunyi ye Bobi Wine ng'ayagala kukoma mu Uganda era kyekyali ekirooto kye. Mu birooto bya Bobi Wine temwalimu kubuuka yadde ensalo okugenda ke TZ. Nga Bobi Wine ne waba afunye omukisa okugenda okuyimbako e Bulaaya aba agenze kuyimbira bannayuganda baliyo. Kyokka naye Kyakoze Chameleone bw'agenda e Kenya aba agenze kukubira bannakenya, bw'agenda e Dar es Salaam aba agenze kukubira Batanzania, bw'agenda e Dodoma aba agenze kukubira Bakongo, bw'agenda wa aba agenze kukubira baayo. Ye Bobi Wine amakanda yasalawo agasimbe mu Uganda. Kubanga Bobi Wine bwe yali atandika ye yakimanya nti nze ndi muti gwa mutuba. Omuti gw'omutuba ne bw'onaaguleka gubeere n'amatabi gatya naye nga tonywezezza mirandira gyagwo, wallahi ya Mungu tegugenda kusobola kuyimirira. Amaanyi g'omuti tegugali mu nduli, tegugali mu matabi, wabula gugali mu mirandira. Ye His Excellency Bobi Wine omuvubuka oyo ye yasalawo amatize Uganda, amatize wansaawo, akubewo nnyawo. Bwe wanaamala okunywera ennyo wagenda kukola amatabi amalala nga buli kimu kyekola kyokka. Bwe weetegereza abavubuka abo abasatu eyalinamu ekirooto ekinafu yali Bobi Wine, era nga mu bonna ye ffala, ng'era bamutwala nti ye ffala. Wano nno we njagala okukubiririza abavubuka, bwe mubeeranga mu kabinja kammwe beera ffala, naye ng'ate mu bwongo obwo gwe mugezi. Ebirooto bigoberenga nnyo mu bwongo okusinga, tobigoberanga mu bigambo. Bigoberenga mu bwongo ne mu bikolwa, tobigoberanga mu bigambo. Ate era bw'obeera ffala mu kabinja kammwe kkiriza ekyokubeera ffala, kubanga bw'onaabalaga nti oli mugezi ng'ate oli ffala
oluvannyuma lw'okulemererwa ogenda kufuuka ekyokusekererwa naye ate bw'osigala ng'oli fala oluvannyuma lw'okuwangula abeeyita abagezi balifuuka bafala mu kabinja k'abavubuka abasatu eyali fala olwaleero oba gwe balabanga fala olunaku olwaleero ku ye nabo ani fala era bwe bamutunuulira tebakimanya nti Bobi bafala ye yali omugezi nkimanyi tebayinza kikugamba naye mu mitima gyabwe bakimanyi nti omuvubuka yabasinga obwongo kubanga bwe baali bajja baalulunkanira ebinene bye batamanyi oba baalulunkanira eggulu lye batamanyi ne baleka ensi gye bategeera obulungi. Bobi Wine yasalawo okusooka okuvuba kino kyalabako then after alituuka ate bali gye bayayaanira okutuuka nga talina na kyataddemu ng'ebintu byonna byekola byokka bwe baali batandika okuyimba babegambye nti buli omu yalina ebirooto bye yensonga lwaki Bebe Cool yayimbanga Babuju Banton kubanga yali agala kubeera international. Joseph Mayanja yayimbanga ye sijja kugamba nti alina gwe yakoppa talina gwe yakoppa akavubuka ako kali so talented not just even talented but multi talented naye yayimbanga ye n'asalako East Africa kyokka ate weewunye ye Bobi Wine yayimbanga basudde kubanga yamanya nti nze njagala kubeera loko nina okwogera kubiri ku loko nyanamye ebiri ku loko ng'era kyonna kyasanze eyo gyayitidde mwana tutakirekayo nga basudde bwe yali basudde yasanga ng'eyo emboozi ku malwa ne ku mweso najja n'azituulamu n'aziyimba n'ayambala character n'akulaga nti kyatuuka ku ye then Bobi Wine najja mukoppa n'agamba ali wasande weebuti obukubanga bwatonyiguluza ali alagawa eyo yali emboozi yali mu bantu titugambire ku Jennifer atususseeko kati oyo Bobi Wine era ng'ayita mu kubeera loko yasalawo okurepresentinga abantu abali loko laba abantu abali loko bwe bamutembeese ne bamuwanika waggulu mu bbanga mu bire kakati bali abayayaaniranga okgendanga mu Amerika bakubire eyo essaawa eno wenjogerera beewunya omusajja agendayo ku invitation nga tagenze na kuyimbira ssente naye ng'abeeri be bamuyayaanira waakiri ajja abayimbiremu omusajja yalabikanga ali loko mu kunyweza loko ye eyo loko ye yamufulumisizza documentary namba eri ku mutindo gw'ensi yonna ye gwe balaba oyo His Excellency Bobi Wine n'enkubiriza omuvubuka ekyo kyolabanga ekitono ky'oyina abangi kye banyooma ate oyinza okwesanga nga mwe muli amaanyi go togobanga by'otaakwate teweetikkanga ebinaakuyinga kino ky'otandise nakyo ekitono kigenda kwandaala singa onaakikwata bulungi singa onaakikuuma bulungi kigenda kugejja n'okusinga ate kiri ekinene kye wali walootako. Manyi obulamu buno bulinganga nsigo ya birime. Ensigo osiga kiro y'ebijanjaalo emu n'ogyerekereza naye n'otandika n'eyo ogasijja girya kantandike n'eno neevaamu omusiri okukola ekkutiya y'ebijanjaalo. Kitegeeza nti kino ekitono ky'olina abandi kye banyooma kisobola okukuzaalira ekinene. Eyali local artist mu bonna essaawa eno ate bonna bw'abatuukako abeerowooza nti bali international yabafaananya abatanaaba naye bagenda kye bayita okwekkiririzaamu. Kye nakugambidde nti omuntu yenna kasita wekkiririzaamu osobola okutuuka ku kiruubirirwa ky'oba oyagala. Tubadde ku King Saha okwekkiririzaamu yakubye Freedom City n'ewuuma
naye nyini kyeyabadde tasuubira nti eyinza okutuuka awo. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu okwekkiririzaamu kyekimufudde kyali. Takyali muyimbi era takyakkirizibwa kuyimba wano mu ggwanga Uganda. Naye yatuuse butuusi mu kivvulu kya King Saha, vibe n'ekyuka. Abantu bonna nga bayaayaana kulaba ku His Excellency ataalangiddwa ku bayimbi abagenda okuyimbirako King Saha. Singa yali teyekkiririzaamu eyandifuuse ekyo kyali, eyandibadde ng'atuuka butuusi mu kifo ng'ekyo, ensi yonna neeyaayaana erabe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu gwe bataalanze, yajja kubeerawo ku kivvulu naye ayimbireko King Saha.